abaata abamu bwe tusize sayidi emu tusize mu dduniya wokka. Abaana b'ofuddeyo nnyo ku sayidi ya luzungu tofuddeyo ku sayidi ya ddiini, wallahi byanditusala n'edduniya togenda gifunamu. Wallahi anaafuna mu zzadde lye asaana kusooka ddisiga mu ddiini. Wallahi mbwenkanya history takumanyi ng'omuzadde era takuwogerako yadde atwala ssente zo mpitirivu. Sciences chemistry tezoogera ku maama yenna yadde taata yadde bitwala ssente nnyingi. Ekikwogerako wallahi busiraamu bwe busibirira omwana ono abeere muwulize nnyo, abeere mugonvu, abeere wampisa eri bazadde be. Nabwe gutyo ganyula mu chemistry, omwana omuganyulwamu nga munnamateeka, okumuganyulwamu nga engineer, tusooke musiga mu ddiini mu mutima. Yegenda okumubanjanga omuzadde bye yamusigamu, yegenda omusibirira okubeera omuwulize eri kitaawe eri maama we. Bataata tukyuseemu, tusuuliridde obuvunaanyizibwa ebbanga ddene. Wallahi gwe ku dduniya olaba omazeeko, ku nkomerero togenda kumalako. Ku dduniya olaba nga awangudde, togenda kwangula ku nkomerero. Saba Allah ow'ekitiibwa tuwe ezzadde ddungi. Saba Allah ow'ekitiibwa tusinkanye n'ezzadde lyaffe ku lunaku lw'enkomerero. Saba Allah ow'ekitiibwa atuwe okuba ebyokulabirako ebirungi eri ezzadde lyaffe. Allah atuwe akadde akatula n'abaana baffe mu mbeera ebabuulirira ebasibirira eddiini. Wenna tulabira atuwuliriza buvunaanyizibwa bwonnange okuteekateeka ebiseera by'ezzadde